Olunaku olwaleero nja kusaba ompe ku matuugo malayo akatambi kano. Ngenda kwogera ku former minister John Patrick Amama Mbabazi ku katambi akali mu kusaturatinga around the social media. Tugenda kubanga tukogerako mu ngeri yemu. Tugenda kwogera ku ekitiibwa Katikiro Charles Peter Mayiga mukuuma ddamula naye bamutabukidde gye yabadde ebweru w'eggwanga eyo. Mu ngeri yemu tugenda kwogera ku Edirisa Musuuza bwe yavuddeyo n'ategeeza nti Bobi Wine akome ku bawagizi be abali ku mutimbagano, oba akoleyo post ku Facebook oba ku mikutu gye ng'eragira abawagizi be balekeraawo okuddamu okubavuma. Ampuliriza, tugenda tambuliraawo, tugenda tambulira kw'abo abantu basatu, naye okusingira ddala tugenda kutunulya mu maaso eyo. Nina mukwano gwange yagenze maaso n'okuba nga mpeereza obubaka bwe nayagadde ennyo era naŋŋamba mbeeka abantu bessiddamu kwogerako. Namwebazizza nnyo wabula nsaba onzikirize nsooke mbabuuzeeko musibyeyo mutya mwenna gye musinzira okubanga mutugoberera abali mu bitundu by'ensi eby'enjawulo. Bannange mbaanirizzaako mwebale kujja ne mugoberera omukutu gwaffe. Eno ye DPTV Uganda, of course mbeera Sajjima abeerawo kubanga mbatuusako ebintu eby'enjawulo. Njagala kubeebaza mu ngeri emu n'okubajjukiza nti tuteekebwamu ssente Haji Abudu Ngabo, ono mulombi wa dduwa, ayina ebizibu eby'enjawulo ng'oyagala kukulombera dduwa. Noonya Haji Abudu Ngabo, munnange mukubireko mu ngeri emu. Enamba eri ku mukono gwa right ya jjajja mu malansonga, mukubireko gw'ayina ebizibu naawe eby'enjawulo naye nga bya kinnansi. Njawula nga bya kinnansi. Kubira jjajja mu malansonga mukwano gwange. Njagala tutandikire wano olunaku olwaleero. Tugenda kutandika n'omukulu amanyiddwa nga John Patrick Amama Mbabazi. John Patrick Amama Mbabazi akatambi kafulumye nkimanyi mwakalabyeko ku mitimbagano egy'enjawulo nga kalaga John Patrick Amama Mbabazi ali ku miggo era nga mulwadde. Akatambi kano bamufulumizza we yabadde. Wabaddewo bannayuganda bangi abagenze maaso n'okubeera nga beekalakaasa nga balaga obutali bumativu n'engeri abasajja bano gye bakwatamu omusimbi, gye basaasaanyamu omusimbi gw'eggwanga Uganda, ne bagaana okuzimba amalwaliro ewaka e Uganda, ne beekuluumulula nga bagenda ebweru w'eggwanga okujjanjabwa. Kugamba okwekalakaasa okwabaddewo, bannayuganda babadde balaga obutali bumativu ne bano abasajja nga bagamba bano abasajja babbye eggwanga, babbye eggwanga ne balikaliza. Essente ne bazeetera mu bisawo byabwe, bwe balwala bagenda bweru wa ggwanga. Ampuliriza, John Patrick Amama Mbabazi ali mu ggwanga lya Bungereza, ali mu kibuga Landon, waali wagenda maaso n'okuba nga ajjanjabibwa. Bannayuganda bekikwatako abalumizibwa nga bali ku mawanga badduka Uganda olw'obutafuna. Mukwano gwange bataddemu oba beekumyemu ogutaaka bagamba webbanga otamuwemukira. Balumbye John Patrick Amama Mbabazi ne bagenda maaso n'okuba nga baleekaanira waggulu bamugamba mubbye eggwanga lyaffe, mubbye eggwanga lyonna, beekalakaasizza. Wabula John Patrick mu ngeri y'okuswala ng'akaswalo kamubunye ku maaso yeefudde abawuubira kajjambo, ng'eno muwala we bw'akutte essimu agezaako okuba ng'akwata ebifaananyi eri abo ababadde beekalakaasa. Abaana baalaze solidarity baganye okuba nga bavaawo ne bagamba mmwe babbi b'eggwanga. Mpuliriza, John Patrick Amama Mbabazi gwenjogerako yaani? Ye musajja eyaliko minisita ate nga yavuganyako ne mu kalulu k'eggwanga mbu ng'avuganya mwami Museveni mu kalulu ka 2016. Oba yali amuvuganya, oba yali alimba, oba naye yali engabo ng'ayagala bano abavuganya mwami Museveni batooletoole ku bululu obuli ebbali. Awo nze naawe osobola okugenda mu comment section n'obaako ky'oŋŋamba. Bannayuganda kye baakoze gw'okyogerako ki? Gwe kiki kyoyogera ku kya bannayuganda? Njagala neeyongereyo mukwano gwange. Bingi ogenda kubeera ng'oyongera okuba ng'obitegeera, bingi byennyongedde okuba nga nkuleetera mukwano gwange. Kale katwongereyo. Nayuganda bannange bassebo ne bannyabuuka mbanjulire.
Ba Alihila Holdings Uganda Limited bano bakafulu mu kuzimba mayumba agali ku mulembe, plumbing, electrical installation and general construction, biodigester septic tank and many more. Todda mu kukaaba nga ba Alihila Holdings Uganda Limited webali okukuyamba. Gwabeetaaze n'ayagala okumanya ebisinga kaawo kuba ku namba z'essimu eziri awo. Onaabafere oyagala kuteera mazzi mu nnyumba yo oba masannyalaze, kuba ku namba z'essimu eziri awo oba otusange ku ofiisi zaffe ezisangibwa ku Grand Imperial Hotel. Jjukira yeffe ba Alihila Holdings Uganda Limited. Have it all. Abasajja bano bayinza okwewuunyisa nti omuntu wagaana agenda ebweru n'agaana okukoppa ebiriyo kubanga balina ssente, balina buli kimu. Bano abasajja balina buli kimu, babadde ne ssente ebbanga lyonna, naye tebasobola kukwatibwa nsonyi ne bagamba nti bannayuganda beetaaga service, beetaaga obujjanjabi obulungi, beetaaga amalwaliro amalungi, katugende tugabazimbire. Wabula nabo we balwala omusimbi baguddusa misinde ate bo bagalina oba bo bazirina. Kati gwe omunaku waabwe. Genda mu comment section obeeko ky'oŋŋamba. John Patrick Amama Mbabazi abaana katono bamulyemu amaaso, ali eyo ekirwadde ekimubala embirizi. Njagala tuveeyo eyo wabula nga nkujjukiza tuteekebwamu ensimbi Aji Abudu Ngabo, mulombi wa dduwa gwayagala okukolombera dduwa mu ngeri yemu. Jjajja mu malansonga munoonyeko ku namba z'essimu z'olabaawo eziri ku mukono gwa right mu langi eya black. Mukwano gwange munoonyeko. Njagala tugende ku nsonga ya Eddie Kenzo, tusembyeyo Charles Peter Mayiga mukuuma ddamula ow'ekitiibwa. Ampuliriza mu interview emu gye nabawaddekoko, Eddie Kenzo yakoze akantu kenjagala tukubaganyeko ebirowoozo. Simanyi oba buno obuyinza buli eri Bobi Wine buli eri Kyagulanyi, simanyi mwe munaŋŋamba. Olw'ensonga Eddie Kenzo yagambye Hildaman, yamugambye nti genda ogambe mukamaawo akome ku bawagizi be abatuvuma. N'agamba nti abawagizi be wakiri bw'aba asobola agende ku Facebook yoba ku mikutu gye gya internet, akozese egya National Unity Platform egy'ekibiina, agamba abawagizi nti temuddamu kuvuma bantu abo. Eddie Kenzo atuma Hildaman amutuma eri ow'ekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu nti bamugambeko aveeyo ne statement egamba abawagizi be temuddamu kuvuma. Kino simanyi oba Robert Kyagulanyi Ssentamu yalina control ku bantu, kubanga simanyi oba alina olunaku lwe yali akedde n'agamba nti nno muvume gundi oba mwataakinge gundi. Ate era simanyi nti waliyo abawagizi ba Bobi Wine abaataakinga omuntu atabakuteeko. Nga bwe nzize mpulya ttiimu Eddie Kenzo eno, simanyi oba Kyagulanyi alina ttiimu, simanyi oba bikyaliyo ebyo, kubanga eno ensonga yafuuka national matter, buli omu kimukwatako. Kakati simanyi Eddie Kenzo kyategeeza ebimu ku by'okulwanyisa Kyagulanyi byalina mulimu okusirika. Yakwata bulungi olugero lw'Abaganda, asirise teyejjusa, ate era kamwa kabi kasasiro ganga. Eddie Kenzo waliwo aŋŋambye nti anaatera okuddamu okukaaba kasita owulya nga atandise okwogera ebyensimattu byatamanyi. Kubanga naawe nsaba ogende mu comment section mbuulira ddala Bobi Wine gwe bw'okwata essimu n'otypinga comment oba n'obaako ky'owandiika yaba akugambye. Yabaffe abasirise nga kugamba kiki abasirisizaako, kubanga issue gye yaraisinga yali ntuufu. Ate bukyanga agyogerako ye yayogera n'abita n'akimala, taddangamu na kubinyegako. Kati gwe kyalumiriza, kuba nze nkimanyi Eddie Kenzo kyamulumiriza. Omanyi omuntu okugamba nti no gundi oli mubbi, nawe mutima ng'oli mubbi weekangabiriza bwekangabiriza. Okay, Edilisa Musuza njagala mmuteeka bbali. Waliwo mukwano gwaffe wano yavudde wano olunaku olwaleero
aina message jampereza ku WhatsApp jenjagalo gabanako nammwe era njabasaba mujiwulirize. Ensanyudde nnyo kubanga aina abantu bangambye tetuddamu Bawabudde. Njagala namwe muwulirize obubaka buno ate era munnyambeko n'okumwebaza. Katusooke tugende mu bubaka bwa Katikiro. Charles Peter Mayiga mukuuma ddamula ampuliriza. Byonna nga biri awo, eggwanga nga liri frustrated, eggwanga nga buli kimu kitambula kyennyuma, eggwanga nga abattibwa battibwa, eggwanga nga lirumbibwa abajambula ba ADF be batugambye mbu ba ADF. Obwakabaka bwa Buganda, kabaka owokubiri ow'ebweru abeera Charles Peter Mayiga yatambula ali bweru wa ggwanga. Ampuliriza, bannayuganda abo bekikwatako bavuddeyo ne balumba Katikiro. Akatambi nkimanyi mwakalabyeko, ne bamugamba nti abaana b'eggwanga battibwa, olinda ki okubaako ky'oyogera? Ettaka lya Buganda libbibwa, olinda ki okusituka obeeko ky'oyogera? Katikiro yeefudde atalaba abantu bano, naye nga balemeddeko ne bamugamba nti vaayo oyogere ku kitta abantu ekiri mu ggwanga, deka kufuuka kinsirikidde, vaayo oyogere ku ttaka ly'abantu eribbibwa. Bino bikkakatako. Ekisinga okunneewuunyisa, abakulembeze b'omambuka eyo ab'ennono, yes, ab'obwakabaka nnono bwe bityo, eyo mambuka bateekateeka era bawagira abantu baabwe abavaayo. Naye wano ewaffe wano Katikiro gw'osanga ng'agamba abantu muve mu byobufuzi, temumanyi ggwanga gye livudde. N'ogamba ne Katikiro ddala okkiriza omusajja yabatwalako n'ebyammwe? Osazeewo osirise kinsirikidde. Abantu bwe bavaayo ne bagamba nti no mulina akakwate, oyinza kiwakanya. Katikiro emirundi mitono gy'avaayo owulye nga raising eddoboozi, yana raising atya? Goyinza okuddiza mukamaawo. Oyinza okuddiza mukamaawo. Kale nno bannayuganda bwe batyo beekumyemu ogutaaka ne balumbagana Katikiro wa Buganda. Katono muganda wange bubeefuke era nga ne John Patrick Amama Mbabazi nkimanyi obubaka yabufunye mu mutwe gwe. Yategedde nti kyosiga kyokungula, bw'osiga obukyayi ojja bukungula. Oba ayinza okulooza nti no bannayuganda be bandimutabukidde, kakati n'abali eri nabo beekyaye. Eggwanga liraga luddawa? Awo nze naawe genda mu comment section ombuulire gwe okusimattuka kw'abakulu bano nga buli gye balaga babalondoola na bivumo, babalondoola na kubaboola, ate nga bantu banene. Katikiro ne John Patrick, former minister mu gavumenti ya Tibahabulwa Kaguta Museveni. Munzikirize tuwulire ku audio ya muganda wa fono giyampeereza ayitibwa Kavuru Asumani Musisi. Kavuru Asumani Musisi, webale nnyo, webalire ddala ssebo. Nasiimye nnyo message eno ate era n'okunnoonya n'abalala. Tewali nsonga lwaki toyogerako nange. Kozesa ennamba y'essimu gy'olaba wansi mu green ontuukeko ngamba obubaka bwonna oba oliawo bw'oyagala okutuusa eri eggwanga. Katuwulirize message y'omukulu ono gye nayagadde ennyo. Sajjine kansubire wasuze bulungi. A good morning. Olunaku olw'ejjo nalabye vidiyo yo emu lwa kugoberera nnyo mukama wange, musajja mugezi nnyo era okola analysis omulungi n'ogeza obwongo n'ogeza mind y'abantu ne bategeera. Abantu bano wammanga Calvin Kayanja teetaaga budde kumukolako analysis because wetuba twogera ku bantu, Calvin Kayanja is not worthy to talk about.
Calvin Kayanja yavaayo n'agamba nti show ya alien skin tejja kubeera mu bantu bawera kikulu. Ku ssaawa 9 Entebbe Road wali tosobola kuyitawo nga n'amakubo abaana bagaggadde munda nga shejjudde ebooze eti. Calvin Kayanja ye aliwo kufunayo $1,000. That is the way they have grown up. They are natural beggars. Beggars of the name. Beggars of this century. They are Calvin Kayanja. Nti Calvin Kayanja takyaswala. Asesema n'alya ebisesemi, n'asesema n'alya ebisesemi. They are no longer eating fresh food. Tebakyalya mmere erimu biriisa. Calvin Kayanja bafumba emmere ku bbalaza n'agiyako paka ku Lwokutaano bagiteeka mu bifiriji ebyo byasamusanga oba bya Soni. Ajjayo kubugumyako bugumya biba Calvin Kayanja. Okitegeera tomwabudde. Eddie Kenzo ye ensobi azituddemu yatudde mu kazambi ebbanga ddene era ffe twamumanyira era mu nnaku nga 2-3 ojja mulaba nga atandisuka maziga gamuyitamu. Owulidde abantu bano abamu baleke bakole bye baagala naye kyesaba Calvin Kayanja asirwalire ku famire ye, asirwalire ku bazadde be, asirwalire ku bantu abalala si bannayuganda bonna. Bobi Wine is the future, is the hope, is the strength of the next Uganda. Omuntu yenna amuyisaamu amaaso oba oyisaamu bya maaso go. Calvin Kayanja nyinza okugamba your future may be in the hands of Bobi Wine. If I'm not mistaken, kuba Bobi Wine ayagaliza Uganda okulaakulana okusinga bweri. Art Federation ba artist okwegatta kikyali kizibumu okuggyako nga bayina ensonga enkulu. Abantu bano Eddie Kenzo tebali ku copyright, bali ku nsonga ndala. Ensonga enkulu si gye baliko, bali ku nsonga ndala. Abamu basingayo amayumba gaabwe bagala funa kasiringi. Kati Museveni yategeera nti abayimbi b'e Uganda tebekkirizaamu nti nno bagezi basobola okukola ssente mu muziki waabwe. Kati abawaayo $5 bilioni 10 bilioni 3 era zagenda okubawa. Ogenda bulira abayimbi nga bawulwana. Omuyimbi w'ekkalamu gyagenda kufuna atya ssente. Tubonga naawe walaba firimu ezaaliwo. Baali abayimbi batono bayimbi nga 8-10 naye firimu eyali awo mu kugabana ssente era esobola n'otwala obulamu. So at okwegatta nsuubira si kwe kukulu ssaawa zino. Ekikulu kutegeera tteeka tebagenda kubaga ne muliwagira. Si mu kwegatta mu federation, muliwagire, buli omu liwagire mu kinnoomu, buli omu olina following yo, kozesa eddoboozi lyo. Federation eno eya Eddie Kenzo eri ku birala, teri ku copyright. Kyova olaba evumbye nnyo Kyagulanyi. Naye Kyagulanyi yabadde clear nnyo. He was a clear soul. Ebigambo bye speech he was full of wisdom. So my brother, abantu bano muganda wange lwakuba sitegedde mannya naye njagala kukwebaza. Webale nnyo, webalire ddala first okuba ng'ongoberera. Nkwebaza nnyo, nkwebaliza ddala era webale. N'ekirala obudde bwo bw'otutte
nkakasa ebigambo by'oŋŋambye sibitutte just for granted, mbiwuliriza, mbiwulidde bulungi era nembitegeera. Ntwala omukisa guno era okukwebaza okubanga osobodde okukwata essimu n'obaako ky'oŋŋamba. Kale nno ebigambo byo bino nkakasa binkoze bulungi, mbisanyukidde nnyo. Naawe ng'omuntu weebale nnyo ssebo, weebalire ddala. Nsiimye n'okuba ng'onoonyezaako. Ebigambo bino mbyagadde. Mpuleyinze audio eno emirundi ebiri, ekimu ku kiraga nti ewoomye nnyo, so neeyanziza nnyo neeyanzeegese. Bannayuganda bannange, bassebo ne bannyabuuka mbanjulire. Ba Alihila Holdings Uganda Limited bano bakafulu mu kuzimba mayumba agali ku mulembe, plumbing, electrical installation and general construction, biodigester septic tank and many more. Todda mu kukaaba nga ba Alihila Holdings Uganda Limited webali okukuyamba. Gwabeetaaze n'ayagala okumanya ebisingakaawo kuba ku namba z'essimu eziri awo. Onaabafere oyagala kuteera mazzi mu nnyumba yo oba masannyalaze, kuba ku namba z'essimu eziri awo oba otusange ku ofiisi zaffe ezisangibwa ku Grand Imperial Hotel. Jjukira, ye ffe ba Alihila Holdings Uganda Limited. Have it all.